Endagaano eno ekoleddwa wakati wa Airtel ne Startimes nga bagamba nti buli muntu akozesa Startimes tekyamwetaagisa kugenda ku ofiisi zaabwe okusasula wabula akozesa simu ye n'asindika ssente. Nuhu kanyika akiikiridde kampani ya Airtel annyonnyodde ku nsonga eno. Ni Startimes bakitunzi ba TV. Customer yenna yenna ali ku Airtel alina Airtel money. Wewe wandi sanga ulikuwa Airtel ngo ina Airtel money ulikuwa mkutukwa Airtel ina Airtel money ukufanu uluwa aliru usubula okusasula ibisalivyo ibia start times ngatumaze kugenda mukavuyo kugenda mlaini ubukutambula ugende awali eduka lia start times uba agent wa start times baba start times abachikiridwa kitunzu wabwe na baba kakasize nte kateke no kubilivi nganti ija kube yamba wa customer wafe kulaba nti basobola okurecharge nga subscriptions zaabwe nga bakozesa Airtel money. Josephine Nakawunde yakusakidde gulire lino ku Rwabukere TV.